okutwalira buli kyonna ekiteekeddwa okutwalirwa eri omukyala, emmere, okulaba nti ayambadde, okulaba nti afunye olugoye olupya, obuvunaanyizibwa bw'amaka mpaka we yakula. Ffe sikkirizibwa kubanga ate ffe oba wasa omukyala alina okusiima naye nakutunulako naga nti omwami musiimi. Ate mu myaka omwenda bamuto nga tannabitegeera aba tasula kwawula nakusalawo nti omwami endabika ye ngisiimye oba nedda. Ekyo kikirizibwa ku ye mukama waffe sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat talabu ala al-arjuha, yafumbirwa mutonyo ng'akyesuuba. Al-arjuha bye byesuubo mu Luwarabu, bi annaha taruh wa tarji, kigenda nekikomawo ne bakituma al-arjuha. Ku lunaku lw'embaga yali agenze kwesuuba, abako ne batuuka ewaka okebera omugole mu kisenge taliiyo. Nnyina Roman ne bamubuuza omugole omutaddewo, emikolo ne gitandika okutambula naye ng'omugole taliiwo. Ne bamunoonya n'ababulako, n'ajjukira nti ayagala nnyo okwesuuba, ayinza okuba yagenze ku luzzi kwesuuba. Ku luzzi waliyo omuti gw'entende nga baasibako emigwa gwe beesuubira abato. Era ye n'agendayo yekka Roman, ye maama wa Aisha, mukyala wa Abubakar Siddiq radiyallahu anhum jamia. Naye ate Roman lirinnya lye so si nti maama Roman, kubanga mu Luwarabu waliwo amannya agakula bwe gatyo nga Kulthum, erinnya bwe lyakula so si maama Kulthum, lyakula bwe lityo Maktum. Ate no Maktum lya musajja, Maktum lyani kali ogamba nti mama Maktum ng'ate mwami. Ne Roman linnya lye bwe lyakola so si maama Roman. N'amalala gyegali waliwo nezikabira ezirina amannya ng'ate gayinza okwewuunyisa. Nalabako omukyala ng'ava Rwanda nga bamuyita muka Makombeko. Zine ndowooza nti Makombeko yebba. Kati nembuuza nti lwaki togenze ne Haji Makombeko? Nanga nti lirinnya lyange Haji wantu bamuyita bwe batyo. Kwe kuŋŋamba nti erinnya lyakula bwe lityo nti muka Makombeko so si nti bazeema yani. Kati naago amannya mu Luwarabu mwegali kalitandika bwe lityo. Maktum ate nno lya musajja, Kulthum lya mukyala, Roman n'amalala. Roman yakizuula nti omugole ali ku byesuubo, era n'amuyita n'amugamba nti balo yakukimye edda. Hadithi eri mu Sunan Abi Dawuda eraga nti wa kanat talabu ala al-arjuha, ku lunaku lw'embaga lwamusanga ali kuzanyira ku biki, ku byesuubo. Lwaki azanyira ku byesuubo era bakikyewuunyisa nnyo? Amagezi ge mato, tomusuubira kuba nti ng'omuwala akuze amanyi nti kati omugole ajja baze neneetegeka nensuubira. Ekyo nno waliwo abantu baffe abalina obulabe eri obusiraamu, abamu ng'ate beeyita basiraamu mu bimu ku bibinja ebyabula, nga bawayiriza mukama waffe sallallahu alaihi wasallam obukaba n'obuseegu. Waliwo nze ebintu ebimu byenneewuunyisa nga bitulina n'ebyewuunya. Nti yali ayagala obukyalo obuto, mukama waffe n'abeera omukaba, ffe tuba tunaabuwona. Yabeera omwononefu gwowone, tekisoboka. Bwe kiba kitegeeza nti wayingira dde obwononefu emyaka nga 2 emabega, waba oyo ayononese. Wabanga alabikiddeko mu bintu by'okuba nti akukuta n'abakyala ebyo, Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gwe batoyinza kubiwona. Ng'ebibiina ebimu ebiga nti ba Abubakari ba Umaru balutadda nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam amaze okufa. Abubakari watuukira okulutadda, ffe tuba twalutadda dde emyaka nga 5. Ife seba Abubakari alutadde agende mu muliro gw'ofuna ejjana. Ebigambo bino oteekamu ku magezi.
Abubakar, Umar, Uthman radiyallahu anhum jamia watukira okuluta dda ffe tuba twaluta dda kati ebigambo ebyo byogerwa ebibiina ebyabula. Mukama waffe sallallahu alaihi wasallama tiyayina mize ya bwononefu bal ekyo bannabbi tebaba nakyo kubanga bannabbi ba Allah tabaraka wa taala bakuumirwa aleme kulabikirako mu bikola bya buseegu enkyajja bagende nti bannange mutye Allah ali omu nti gwe bujjo nga tuli nawe mu mwenge bujjo tubeera nawe mu buseegu Allah yabakuumanga agenda obagamba nti bannange Allah ntumye gye muli aga nti wange oyo musajja baba yayogedde tetummanyiiko zero tetummanyiiko kiki zero bakuumibwanga. Obujulizi ku nsonga eyo mukyala we asooka Khadija binti Khuwailid radiyallahu anha kubanga ate Khadija yesinkana Nabbi sallallahu alaihi wasallam mu myaka egisookerwako egy'ekivubuka omuntu wabeera n'obwetaavu obungi eri omukyala n'akolako naye nga bakola mu kampani emu ng'atambuliranye ennyo era ekyawaliriza Khadija okulaba nti mbutuufu omuvubuka ono Muhammad yalina okubabazi sallallahu alaihi wasallam yamuzuulamu nga talina maaso makaba kubanga Khadija yalina nyini kampani ngayita abamanaginga kampani bamanagers bonna be yaleetanga bagenda mukutulanga ku mmeeza babalansinga ebitabo sente tukoze mmeka mwatute ekutiya mmeka mutunzeeko mmeka yabalabanga nga balozoolera kubanga Khadija yali mukyala mubalagavu ate naggagga wakitiibwa wa kifo kya bbeeyi yabalabanga nga balina amaaso amakaba era yabagobanga naye yakola n'omuvubuka gwe bayita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebbanga lyonna nga bamininga business twatutte ebintu bwe biti netunda bwe tuti netufissa bwe biti zino ze sente zetuleze lutu eddako tusulagina naku z'omwezi bwezi ti mukama wange ebbanga lyonna lyajjanga okulipootinga sente mu maaso ge tiyamulabamu liiso lya bukaba ekyokubiri kiyamwewuunyaako nga talina bwetaavu eri sente omutima gwe nga mukalu mu bintu bibiri ate bye bisinga otubonyaabonya yali yabirakudda ne bamanagers nga bamubba bagala okubba sente ze ate bamubbe nebyomukwano era Khadija yali ayogerezeddwa abaami bangi naye nga bamu abalaba bajja omwogereza babala sente ze tebalina mukwano babala kiki sente abalala bajja omukolera emirimu ate babala ye kennyini naye bwe yakola n'omuvubuka ono omulenzi omuto Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiyalina mizeejo gyombiriri tiyalinamu n'ogo ate egyo buli wogifuna Allah n'akukingiriza emizeejo ebiri ng'olina emmizi ku sente ng'olina emmizi olina control mu bikwatagana n'omukwano kuno ku duniya owangaala ng'oli wakitiibwa kubanga ebisinga otumalamu ebitiibwa byo bibiri anti ono yakoola sente ze zikulemye okuzza ng'anyumiza ono adda akuwa ekitiibwa ng'akikugjako n'oyo ng'anyumiza oli n'oyo ng'ayongerayo eri wasigalawo ekitiibwa anti abakyala abadde bakuwa ekitiibwa ng'onyumye mu suuti zo obasonsesa obugambo oyo haji nno olabanga omuli amagezi naye temuli ekitiibwa kisigaddewo kati mukama waffe sallallahu alaihi wasallama tiyabangako na mize kika ekyo abadan era ekyo ekigambo okukimwogerako kikumala okuva mu busiramu okugaa nti mukama waffe sallallahu alaihi wasallama yali agwirana n'abakyala ekyamuwesa abakyala bangi waliwo ensonga abamu babanga babasajja bafiide mu ntalo basigaddeawo mu bbanga kati omukyala ngenda mumukola nti ono bawe yafiidde nga matumi mu ntalo egindi n'amusika n'amuteekawa era kyova olaba mukama waffe sallallahu alaihi wasallama abakyala be yawasanga batono nnyo abasinga babanga kufumbanga eyo n'abaleka basinkana kuba nazaako nnaku abakyala 12 be yawasa kwaliko abato babiri
10 lyonna era kyobola tebamuzaalira era ababiri kubanga yafuna abaana mu bakyala babiri 10 teryamuzaalira kubanga ebiseera ebisinga bagenda mu okujjawo nga bazadde eyo baana nga mutuukako nga bazadde mbufumbo buki obukadde balina abaana baabwe afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi ekintu te yonna okudifendinga mukama waffe sallallahu alaihi wasallama ebigambo ebimwogerwako ebibiina ebyabula era tugezanga n'okiyoleza mukama waffe sallallahu alaihi wasallama era nga abayudaaya bwe batisa ku nabiyullahi Daawuda alaihi ssalam inna hadha akhi lahu 99 na'ja waliya na'jatun wahida muganda wange we golaba ayina endiga 99 ate nze nina endiga egi naye nayagala ginzijako ate agatte ku ziri 99 nze nsigalirewo eyo kiswa mbu yali ku nabbi Daawuda alayhi ssalam naye nga nfu kubanga Allah agitulaga mu Qur'an ne sharia giwakanya yalina omusirikale wa afande nga mulwanyi namige naye nga n'omukyala mulungi mukyala mubalagavu nabbi Daawuda mbu n'agala bba omukyala ngagala afande ono afire mu ntalo atwale muki naye nga buli wamutuma mu ntalo adda aba yakadda taweza wiiki kati ogenda kukulembera olw'egindi namuzaayo n'agenda n'alukuba n'alukasukeri n'adda tabandirawo omwezi ogenda kukulembera lw'egindi ngayagala afiireyo nabbi wa Allah tayinza kulabikira mu mbeera zifaanagana bwezyo kati bagamba nti lumu yalaba omusajja tafa aba mutumye mu lutalo n'agenda mu maka ge agenda yekka talina bakuumi agenda avuga nsolo ye n'atuuka mu maka g'afande omukyala yali anaaba n'amuwulira ng'engoye ze ziri wala agenda okukima engoye agenda kumulaba n'asumulula enviiri ne zimukweka yalina enviiri nyingi nnyo ono n'amutuukako n'amuyita nako nga loza oba kino kimuli kiri wano kya decoration naye nga waliwo omuntu nga tamulaba yekwese mu nviiri abeeno neyetolola nabbi wa Allah Daawuda alayhi salamu akyadde mu maka g'afande we ayala kubba muki mukyala we nakwata ensolo ye n'agenda babo yakomawo n'amugamba nti wange omukulu yazzebwa ate nga talina muntu gwazze naye n'akugamba ati kyali tiyandabye n'amubulira ebyabaddewo kati nti omuvubuka oyo afande n'atwala omusango mu kooti kubanga ate kooti nabbi Daawuda alayhi salamu yasalanga emisango n'agukweka nti mukwano gwange muliraano eka muliraano ayina endiga 99 kubanga nabbi Daawuda ayina abakyala 99 nze n'akaliga kaki kyokka nakaafuba okulaba nti akakola ki akanzijako ekiswa si ntuufu ba ambiya alayhim salaam tebalina mize gyakugwirana n'abakyala wadde ebyenfuna abadan ye kati bwe babanga abo balina emize eyo ffe tulagewa eyo kiswa si ntuufu njagadde tugimanye one time oligiwulira nga eyogerwa oba mukafaakamu oba nga enyumizibwa omuntu yenna oluusi nga si wanzikirizayo oluusi nga wanzikirizayo naye kimanye nti kiswa batilun mpu si ntuufu era Qur'an egiwakanya min israiliyati Aisha radhiyallahu anha wa arda ng'afumbirwa bbaawe n'abeera naye mpaka ku myaka 13 egy'obukulu ye kennyini yakakasa nti mweteefuteefu okugenda eri bbaawe era n'agenda ewa Ummu Roman yali nnyina namugamba nti nabbi lwaki tajjaako mu kisenge kyange lwaki nabbi sallallahu alaihi wasallama tajjaako mu kisenge kyange n'agamba nyina n'agamba bba Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu omwana yabadde wano n'ayogera ensonga bwezi ne bwezi kati ate Abubakar n'agamba mukama we
ebigambo nga byampisa si kumulaga wemula bantu olite abavuka bamu tebalina mpisa asanga nazaala we amugamba ebigambo byatena mumugamba bwalina byamuloopera ebimu tebabigamba bazadde olite nazaala ng'ogyeko mumulamusa muli mutya eyo enkuba etonya togaziwa nnyo okugenda eri mu bedroom oba omumalako ensonyi omwesitaza olite bigambo byakwegendereza era olaba abantu abasomi b'eddiini yatwalira ddala walina kutwala nnyina kubanga walina okugamba ebyamabi katete nnyina tatya bbaawe naye nabituuse wabba nayokabizaayo ew'omukulu sallallahu alaihi wasallama. Era nga Aisha radiyallahu anha obuwangazi bwe bwonna Allah tiyamuwa mwana mu bulamu bwe bw'ensi wabula yakulanga ddole nabira nazeewaka. Era oluusi lumu nabbi sallallahu alaihi wasallam yamusanga nga ayina ddole nnyingi azikoze agattagatta ebiti by'entende n'ebisansasansa n'asibamu. Nabbi namubuuza nti ate ebyo biki? Namugamba nti bano baana bange. Nabbi n'aseka sallallahu alaihi wasallam. Ate namubuuza nti ate kiri kiki? Nti eyo mbalaasi. Namugamba nti faras lahu janah, embalaasi eba n'ebiwawaatiro ng'akoze ekiro kiringa mbalaasi ate ataddeko ebikola ki? Ebibuuka. Bwewaba nga obulamu bwa Aisha radiyallahu anha ng'akola biddole bye nabira nabyewaka radiyallahu anha wa arda. Allah tiyamuwa mwana bwatu Allah byakyagala. Bawe namufaako ng'omwana ono omuwala alina emyaka 18 egy'obukulu. Bw'otandika okukola program ezigaba muwalawo ye eri yali afiirwa bba. Temufumbira alina mwenda yotandika okusinkana mu mbeera zaabwe ku myaka 13 egy'obukulu namufaako nga alina 18. Okuva ku myaka 18 teyaddayo kufumbirwa kubanga bakyala b'abannabbi tebawasibwa nga nabbi avuddewo. Ku lwaki? baba bakyala baabwe mu duniya ne ku akhira. Inna dhalika kana yu'dhi an-nabi, inna dhalika kana inda Allahi azima. Ekyo kinene masuba Allah okudda ku mukyala wa nabbi n'omuwasa. Yengo omuwasa omulaza ogenda mulabya nnaku abadde n'ekitonde ekisinga okuba ne ddiini n'okutya Allah ne imaani adde ku gwe. Ekyokubiri bakyala baabwe mu duniya, bakyala baabwe ku akhira, so si nti ate bwe wavaawo Allah ng'akututte awo ne wajja Mahmudu kati ne tuteesa ne tutta ekyama n'antwala eyo n'enzalayo obwana bubiri ani mukoomukulu. Abasigadde bonna bawasibwa naye bannabbi bakyala baabwe baba mu duniya ate ne ku akhira babakyala baabwe. Wabula oluvannyuma lwakuba nti bbawe amaze okuvaawo omulimu gwe yakola kugaba irimu ogwo gwe yagukola. Yasomesa ilmu, yasooka n'asomesa irimu nga bamubuuza ebibuuzo abaami wara al-hijab mu lutimbe ng'akyali muto. Bamubuuzanga ebibuuzo n'abiddamu nga n'abigaba lutimbe. Bwe tugamba nti bamubuuzanga ebibuuzo n'abiddamu nga n'abigaba lutimbe tetutegeeza nti yajjanga mu masigiti ne bateekawo lutimbe edduniya n'etuula eri. Waliwo azze nga alina ekibuuzo, genda mu kateni wali oyogere bajja kuwulira eri. Kyebategeeza genda ku kateni oyogere wali ajja okuwulira akuddemu. Kale ate bwe yagenda atandika okugwa ku mpagala emyaka gitambudde olutimbe ne balugjawo. Era y'omu ku basahaba omusanvu abasinga okwogera hadithi za Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ennyingi. Omukaaga baami kuliko omukyalo ogwo Aisha radiyallahu anha wa arda. Babo yafa yasigaza mulimo gwa kugaba ilmu radiyallahu anha wa arda. Era tuyigize ebintu bingi nnyo kubanga olwokuba nti amaka ga Aisha radiyallahu anha gaali kumpi nnyo ne masjidi ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusinga abakyala abasigadde. Ye nga ne waba tazze oluusi mu ddalasa ng'ali wali waka aba asoma awulira. Oluusi nga tazze mu ddalusa alika wali aba akola ki? Awulira.
ebyo nabyo nabifuna so nga ate abakyala abamu amaka gaali geesuddeko ne masjid nekimuletera okuba nti yayiga ebintu bingi radiyallahu anha wa arba ate yali muto tannaba kubaako na birowoozo kugenda wala naaba nga yasobola okukwata ilmu era n'atuusa ilmu etagambika radiyallahu anha wa arba alina ebintu bingi byetayinza kumumwogerako ne tubimalayo kubanga aliko ne ayati nyingi nga esababu nuzul nga hadithatul ifk ebyokumutemerera yali agudde mu bwenzi bali bava mu lutalo Allah nassa surati nur okumudifendinga nti ebyo bamwanyira ebigambo byavudde mbannanfuusi ina kisu endala ezimwogerwako yalina oluusi obujja bwamukwatanga eswani nazikasukaeri zibaleteddeko emmere eva mumaka amalala nezaatika nabbi nazimuliisa nti eswani za muno jazizaawo olidde kisu endala nabbi yali amaze okusaala salatul layili sallallahu alaihi wasallam nga yerabidde okusabira abafu nayingira obuliri aba akajjamu engoye ng'agenda atadde omukono ku mukyala we bw'ati awummuleko malayika ne mugamba maleka Jibril nti tonnasabira bafu nasituka ensituka ya nabbi sallallahu alaihi wasallam ng'ava mu buliri ng'oyinza okuza mulimu ensanafu bwe yalinga asituka ogenda mu ibaada engeri gyayimukangamu oyinza okuza mulimu ebimuluma aleme kugayaala kubanga ffe enzukuka eyaffe bwogiramu bwoti bwezaako omutwe ku mukono noyogera dakika 15 bwogiramu bwotano bwoti bwotekako eno saidi eno noyogerawo 2 yazukayo olumu kati yali amanyi omukyala yeebase kumbe omukyala wedda atunula n'agenda mu limbo asabira abafu tiyali wala Aisha naye n'ayambala n'amugoberera ebinatuka mu limbo ekiro sallallahu alaihi wasallam nasonika emikono nasabira abafu naye tiyalwayo kwolwo naweta yali agala kwebakamu nalengera ekintu ekisala kiti kwe kuddayo nayingira mu nyumba ye nayo nalinnya obuliri namusanga sabubi kubanga yali ava kudduka namugamba nti mukyala Aisha badde ki tewali nze neebase ebase ekifo kiba kikola bwekyo kyambuka bwe abassa bw'atyo yaga nti anti swad alladhi ra'ayt gwe ekintu kyenengedde ekisala bwekiti yali amanyi agenze mubakyala balala ate nga ekisanja kike ne bwe yamugoberera namulaba nga ayingira limbo ate teyalwayo nadda namulengera nga agezaako okolaki Aisha teyagala nabbi akimanyi nti abadde azze mulaba n'ebyafaayo ebirala bingi yafa mwaka gwa 58 mu kibuga eky'e Madina radiyallahu anha era nakulemberwa salatul janaza Abi Hurayra yali imam yesaze swalaye nga basalira omufu Abi Hurayra ajjukira nti ateewe naye bwe bamumuyirimu kubali abantu omusanvu betwogeddeko Abi Hurayra yabakulembera abasinga okwogera hadith ennyingi Abi Hurayra ye number 1 number 7 ya Aisha yake nyini yakulembera mu salatul janaza ate oluvannyuma abakka mu ntaana baana bamukulu we Asma Abdullah ibn Zubayr Urwa ibn Zubayr abaana ba sister we Asma mukulu we radiyallahu anhum jamia bebakkayo ne batuganda be nga Muhammad ibn Abubakar Abubakar yazaala mutabani we namutuma amanyaga mukama we namugamba nti bajja kuyitanga Muhammad nga nabi Muhammad abo nabo bakkayo mu ntaana okuteekayo omukyalo ono Aisha radiyallahu anha wa arda tetuyinza kumumalayo bigambo bye kiyinza okutwala omwezi nga twogera ku mukyalo oyo alina ebigambo bingi nnyo ne elimu nyingi hadithi jazze nayo olwaleero ega nti man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu hadithi yakuzuula yenna azuulawo ekintu kyonna fi amrina mu nsonga yaffe eno mu nsonga eno ensonga ki asharia amateeka g'obusiraamu nobaako kyozuula n'okyongeramu
kikuddizibwa kubanga bw'obaako kyozula n'oyongeramu kiba kitegeeza mukama waffe sallallahu alaihi wasallam ayagala quality si quantity bye bingi ayagala kintu kirungi ayyukum ahsanu amala ani anakula emirimu emirungi ahsanu amala zezirwa bahasani al-basri bani bonna abasalafu batuga nti ahsanu amala kwe kuliko obujulizi kwe kuli obuki kyabange guno omulimu nabbi agukolako ibada eno nabbi agikolako sallallahu alaihi wasallam ti yeto obujulizi bubuno yogobata ahsanu amala wadde nga golaba mulimu gwokola mulungi nekyo kuliko njigiriza teguba ahsan Allah yagala ahsanu amala si aktharu ekyo kulabirako subhanallah ogwo mulimu mulungi nolinaga nti yogera subhanallah emitwalo 7 oba ogenze kukola bulungi so si bulungi ayagala bulungi so si bungi Allahu akbar kyogera emitwalo 14 tayagala kingi subhanallah alhamdulillah Allahu akbar mukama waffe atugambye asatu mwemeka n'ekikumi yali akimanyi n'omutwalo n'ebiri tulowooza nti yali tamanyi miwendo yali agikola ki agimanyi niye tugamba asatu mwemeka kakati lwaki ebimu ku byewuunyisa lwaki subuhi siirako ennyingi nga tuba tuva kuwummula ate isha nga tukooye wedda tuli mu kutabuka yannya mu magezi agaffe wandibadde oga nti isha eno lwokuba tuba tukooye tuddamu lika tukitege kulaka meka 2 subuhi bagiwe ennyingi tuba tuva kuwummulamu tuli lw'amaanyi bwatyo Allah fi tabaraka wa taala bwayagala ahsanu amala ma fihi dalil Allah gatukole emirimu mirungi yegiriko obujulizi so si nekino kirungi kati bwenkola bwenti kibiki si bya kibiki nenabbi yali akimanyi ekyo kyokola ng'edduwa z'abafu sumiyasin akabani kanyoke wakya muluku n'ebirala kati mala okwazina inshallah taala bimpangadde nabo nzani sallallahu alaihi wasallam alqarn y'emyaka 10 kibeta qarn omulembe ogusinga mu nsi yonna bukyebangawo be bantu ababangali nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebasinga ebbeeyi thumma alladhina yalunahum emyaka 10 bejagwako ne bafa ne bagwawo batabe abaddako bebakwata ekyokubiri webafa ne bagwawo tabeina ekyasa ekyokumeka gyemyaka 300 abo bye batakola bogezaako bikola oba bweru wa ddiini agasinga ebbeeyi yaabwe eri muki eri mu nsonga 3 tewaliyo mulembe gugenda kujja gubenkane mu nsonga meka ekisooka al iman ani agenda ofuna imaani avuganye ba Abubakar ba Umar agenda kumujjawa agenda ofuna imaani avuganye ba Hasan al-Basri ba Imam Shafi'i ba Bukhari omujjawa nga n'eswala ya subuhi yokka n'omugana nti gimaintaining okumala weeks 2 nga toyosezaamu n'emu si kyangu byomu yatunulire just eswala egi subuhi yokka bagati gisala okumala weeks meka nga tosuddemu neki al-iman abo tebagenda kwenkanika basahaba batabe ne batabe tabiina ebyasa bisatu myaka 3 ekyokubiri kibatusinga al-ilm irimu tewaliyo mulembe gwenda kujja mu nsi muno nga gulina irimu ngaabo osinge basahaba ba nabbi irimu sallallahu alaihi wasallam osinge batabe irimu osinge batabe tabiina irimu tekigenda kubaawo lwaki tetuyinza bagoba mu irimu bwe ziba receipt basahaba y'original copy si carbon basahaba nabbi sallallahu alaihi wasallam iyo original kiki
si kaboni. Bwina ali ku kaboni yenkanankana ali ku original copy kyekyo nno. Nabbi sallallahu alaihi wasallam asomesa haditha atudde wa Nabi Huraira ali awo. Oyo Abi Huraira original copy. Original tulowooza nti givuganya ne zino zi kaboni y'omukaaga y'omusanvu kaboni y'omwenda eno. Era kaboni gye zigenda nga zikka bwina agenda akendeera si bwe guli. Bwina agenda anafuwa. Ekyokusatu terugenda kubenkana mu kyokusatu kino kirwa al-a'mal as-saliha, enkola y'emirimu, ennongoosa y'emirimu. Bw'aba asazeewo kusiiba kuba kusiiba naye wala byonna ebiyinza okutta okusiiba kwe. Ate ffe waba asazeewo kusiiba anoonya ebitwaliriza enjala nga ze muvi, funayo kihora n'okiteekamu nekikukanga nnyo kati enjala n'ogyerabira. Oli yasiibanga ate n'abira mu adhikaari Qur'ani kusala sunna. Bw'aba asazeewo okukola ibada bakiki tetuyinza kubenkana mu bintu ebyo bimeka ebisatu: iman, al-ilmu, al-a'mal as-salihat. Bali mu kiti kyabwe. Naye abo ab'emyaka ebisatu basahaba batabi'i tabi'ina kye bataakola bw'okikola leero oba bweru bwa busiraamu. Lwaki? Anti batusinga irimu kati gwe obitegedde obijjako. Ku lwaki batusinga imaani? Gwe imaani eyo ogijjeewa kujjako bubuuze. Bwe kiba ne baddoga nti ekikuleetedde okukola omulimu ibaada eyo bali bakikusinza. Obasinga irimu ng'obasinga otya irimu ng'oluusi abamu yalinga sababu nuzuuli. Alina byakozeekozaawo Allah n'amusako aya. Oyinza otegeera aya okusinga oyo nga yadde abitabudde. Abo basajja ebyokuzuula byonna mu ddiini biva kuba nti tuva ku byasa ebyo ebisatu. Ate nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yakugamba nti abasinga ebbeeyi mu umma eno bentangadde nabo n'abanaddako yayogera ebyasa bisatu. Bwe byaggwako naga nti thumma ya'ti qawmun la khayra fihim. Ebyasa ebisatu ebinaggwako wagenda kujja ekibiina nga temuli kalungi. Akalungi muki? Mu ebyo ebisatu: iman, ilmu, a'mal as-salihat. Bakulagadde bengalye kuggusa luwalo ng'omusibe gwe batutaalime. Talima nti musiimu bangaye nnime kuva no paka eri just kuggusa nti ntuusewa kyekyo. Naye nga bw'otunira byalimye simuna makulu. Thumma ya'ti qawmun la khayra fihim. Wajja kujja ekibiina oluvannyuma lw'ebyasa ebyo bimeka. Naye Allah alina obuyinza. Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yayogera ebigambo ebyo. Abasajja b'osinga okuwulira abazitowa mu umma eno bali awo: ba Bukhari, ba Muslimu, ba Hasan al-Basri, Sufyan al-Thawri, Abi Dawuda, Tirmidhi, Nasa, Ibn Majah. Bonna beetoololera mu byasa ebyo. Kasi abasahaba baavaako bwe bati abo ne beekwata. Era Abi Dawuda Ibn Majah yasembayo ng'omwaka ogw'ebisatu guggwako ekyasa ekyokusatu kikola ki? Kubanga wa bisatu satu ku nkomerero y'ekyasa ekyokusatu. Bisatu meka? Satu. Allah n'amutwala aga nti kati katugalewo bulungi. Byasembayo abasajja bowulira abazito abatuwandikira ebitabo. Abasajja abasalafu bowulira abazitowa nnyo bali awo bwebeetoolera bati. Imam Abu Hanifa yafa mu mwaka gwa 15 era ali mu bisatu. Imam gundi bamuzala mwaka gwe gute ali mu bisatu. Awo kubanga wali wajudde ilmu ng'ekyali konko tinajabulukuka tinasaabulukuka. Wali wajudde imaani ekyali konko tinaba kulumbibwa. Wali wajudde okulongoosa emirimu. Ebyo kubyewuunyisa tusoma ku basajja abo nga yimiranga okusala essala nga banne batudde awo banyumya n'atawuliramu na kimu.
sala focus eba kusala. Olwaleero singa oba osala nga waliwo abanyumyawo emboozi naddala nga byonna oba nabo era ne points zogenda okuleeta odifending kyolonzeemu otandika ozitegeeka n'omulimba omumanya nti awo akamajja badde abalimba ensonga si ntuufu niye obwongo buliriddawa oyawuzeemu owulire emboozi eri otandike n'okusengeka ebigambo byogenda obbaanukula ne tahiyatuwa. Kakati ebyokuzuula byaffe byonna olina ibaada yonna gyeyagala okukola tugira mu bantu bamiteeke meka awo kubanga awo erimu yali ekyali nnyo ku original copies. Kati ffe tuli mu kaboni ogimanyi gye tulimu era kibula muna tuleka twekuba eŋŋoomi kaboni yennyini bino takyalabika bulungi 1400 kaboni ya 14 gye tulimu kubanga buli kaboni etwala emyaka 100 buli kaboni myaka emeka buli 100 bwe kiggwako eyo kaboni nga babikula bati byebyo nno bisobodde okuba nga twejjukanya mu hadithi eyo namba 5 ma 40 nawawi insha Allah taala mpaka wiiki ejja tunagenda mu hadithi ey'omukaaga tugendeko mu bibuuzo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakyankalanamu ne mukyala wange ne musengukamu kati wayise emyezi 3 naye omukyala agenda mu maaso n'okwonoona. Sheikh mukole ki? Njagala kumuwa talaka mpa ku magezi. Okusenga omukyala tulina kuva mu bedroom. Allah tugamba nti wahjuruhunna fil madaji. Olaba nga omukyala asusse sengukako ku kitanda wemusula naye tuva mu kisenge ova buvi ku kitanda n'okka wansi so si olw'okuba ennyumba nnene kangende mu bedroom yeeri neesibireyo. Era okusenguka omukyala oteekeddwa omulekerawo access ekutuukako lekawo ekkubo lyayitamu okutuukako akwetondere. Allah ntuga nti fa in ata'na lakum fala tabigu alayhinna sabila. Bwabazze n'agonda neyetonda ate leka kugaana nakuloba nga otema mpenda zibaawula. Emyezi 3 mingi okusenguka omukyala, emyezi 3 mingi. Ojja kusanga ng'ensenguka eti yali ntuufu yavaawo waka. Abamu waba alina omukyala asukka mu omu wano taddawo asulanga wooli, ekyo kiri haramu. Omukyala bwa kunyiiziza n'omusenguka ebisanja tobikwatako jangu osulaawo. Mu kutereeza amaka gwe waka ng'ofunye obutakkanya n'omukyala oteekeddwa okuba nga ogumiikiriza nnyo kubanga amakubo mwolina okuyita ganyiiga ggwe. Tuli mu mbeera kati ya bunnyogovu, ovudde ku kitanda olange nti muyineemu webake wali empe wekufuuwe so si kumujjako bikunta. Oluusi sizoni ya nsiri tewali neeti gumiikiriza zikulume. Tuli fenna gumiikiriza zikole ki? Amakubo gonna omwami mwayita okutereza mukyala we waka geetagamu saburu obugumiikiriza. Wabula bw'olabanga ogenzi naye baka wansi awo omukyala n'amanya nti webasayo n'enkya n'oddawo ne bebakawo n'atajja kukima manya olina mutemu mu nju. Manya kubanga omukyala gwe wakima ewaabwe nga alina omukwano gy'oli n'eddakiika 2 tagakkiriza kugobeerawo era bw'olemerwaga nti nayinja kwebakawa. Naye oluusi waliwo obufumbo bubeerawo mu nsobi ng'omukyala yali tasiimye nagaa kale katugende ng'abaana b'ennaku zino abawala oluusi anoonya abasajja ne babula kati naleeta enniya nsala mu maaso gwe nkolaki naye nga tasiimye muki. Abamu waka naddala bannyinaffe abo basisita baffe badda ku baana baffe abawala ne babakanda basajja naye gwe gyoyita eyo yonna teri bakulaba. Kati mukazi watu naga nti eka bansusse okunkanda kambalageko nti sobola okuleeta omusajja naye omusajja namuleetedde bali yetamwagala
naye njala kulaga beeka nti yempita bakola ki bandaba wuuyo omulesi kati mumanja ki kati emikisa egifaanagana bwe gityo ogenda waawo n'agamba nti bulikoowa olivaawo gwewebakwewo wakunyige n'ensiri n'empewo woolikoyera wolikola ki naye omukyala gwe wakime waka nga mukwataganye mu mutima munda toyinza kumubizaawo ddakiika 2 nga tanajjawo okujja nga tategedde ate era mu sharia batugamba nti fuba nnyo okulaba nti omukyala akimanya nti toli muteete mu mbeera zo era omunyigidde kwe kwebaka wali wansi ate hijranul madaje bw'oba osazeewo okusenguka mukyala mu kusula tugende tuva mu kisenge naye osenguka byonna kubanga abamu asenguka omukyala mu kusula naye temu y'okuba omupiira n'agenda mu kisaawe ne bagusamba kati bwe gugwa n'addayo eri wansi olwo tojja kujjayo bigendererwa gumiikirizaamu tumale okuggusa mission eno olaba oyinza okuvaamu ebitugasa ekyokubiri abamu emboozi ate esigalawo kozi omwana addayodde ku ssomero nikyejja fizi ngenda zikuba enkyo zitwale mu bbanga kale inshallah barakallahu fik emboozi evaawo terikuba mupiira byonna nobiggalawo so si kujjawo bimu ebimu nebisigalawo tojja kufuna kyoyagala osulewo leero ng'emboozi teriiwo n'enkya naye ogamba nti yamusenguka emyezi 3 oyo ensenguka teyali ntuufu yava mu nnyumba aba alina gye yeesibira oba yakyusa amaka tetugambye kuva mu nnyumba tukuganye kuva mu bedroom wadde wali waliwo bedroom eyabagenyi enyirira timuli asulamu togigendamu sigala mweno okkaawo abamu agenda mweri n'asalawo n'ebisumuluzo omukazi watunakonkona ekyo siwe kiri wahjuruhunna fil madaje basenguke mu nsula bategeeza kuva ku buliri nokawa wansi togenda mu bedroom ndala ekyo emyezi 3 kirabika kyali kirala kyali kigenze wala ekyokuta omukyala ekitukisemba tulina ofiisi wali ku paalo etabaganya abafumbo naye oli wajja ng'agamba nti nze ondaba nti nzize kuba mukyala talaka firimuga nti neofiisi tegaba talaka etabaganya buki kubanga allah agamba nti innama almu'minuuna ikhwa fa aslihu baina akhawaikum abakkiriza baluganda tabaganya wakati waabwe tabaganya so si kuyuzaamu obuzibu ki nti abcd tukisobola zinogera eddagala kyekigendererwa era omuwalimu professional omuwalimu bamugaana okwawula abafumbo tabaganya bwe babiganye nga balina okwawukana basomera amateeka agafuga okwawukana okiveemu so si kati mujje tulabona talaka etambula gwina idda bweti basomera amateeka agafuga talaka agafuga khulu okweyambulula so si kikulemberamu kubanga abafumba okwawukana si kirungi wadde nga ye abamu alaba nga ekisinga okuba ekyebbeeyi mu bulamu bwe kwawukana na mukyala gw'ayineeka eyo shaitaani yekikulaga bwetyo eyo shaitaani yekikulaga bwetyo era nga bwekulengeza nti kajjalya kalabika bulungi kamaayi kali kalabika bulungi kasinga oweeka shaitaani ekulimba kuli oweeka asinga abo ojja kimanya ddi gwe mute oliteeka masitula kali okateekebwako olabe mu myezi 2 sigana ne mukazi wange nali mbala byonna sirabamu nakantu yegiwera 2 shaitaani bwetu bwetulaga naye ngaokwawukana siki leka kulowooza mankutalaka omwana ffe twamukuwa muto omugimu abaana 4 kati obala talaka omwezi omusula ebbeeyi yalagawa gwewama akafaananyi nga omulaga omuzaala omuweredde sente ensufu ennaku zino basomera miliyoni olidde bamu akafaananyi muwalawo omutwalanga mu moroka omusitula omugulira bya isukulimu naki omwagala okukamala ekyo kirungi okwagala omwana wo naye kati omuvubuka amugjemu obwana buna amusuddeawo buli ajja namutunako bwati tayagala kukola ki kutwala
zino lujja mubonnange ngami bagulire injiniya watondaje luno gutabuse sibwanda luno guganye kaka sibwanda naye ekyo tuwa omuzindalo mulala barakallahu fikum assalamu alaykum nga tumaliriza ensonga eyo bwetyo weefaanana tolowooza mangu nnyo okuta mukyala ebimu ku biraga omuntu nti anywedde mu ddiini omwami yenna wootegereranga nti anywedde mu ddiini era eddiini yagitegedde assaburu inda fitinati nisa okugumiikiriza nga Allah amugezeza aleesa ekigezo mu mukyala we eka buli otandika okunyweza eddiini yo n'ogitegeera n'ogissa mu nkola manya ekigezo ekisooka kiri muki mu mukyala bwaba mukyala amanye nti ekigezo kye kisooka kiri mu bbaawe lwaki yasinga okuba okumpi gwobeera naye buli kanaku buli kiro ekigezo bakiteeke mu musajja mu Japan olituuka dde Japan kiteeka muno akubeera okumpi ennyo buli kaseera omuddingana alabe era munnaddiini yenna womutegeerera yajja kyomugobya saala sijja kusaala yambala bulungi sijja kwambala lwaki otambula ensi yonna ekibuga kyalo kyonna sitobeera waka nti nja kulekera awo guno gwe gusembye bwaguma n'abigumira ebyo ng'omanya n'ekiyumbi bibiri agende zenkoye addeyo ewaabwe njafuna omulala asaburu inda fitinati ate oyinza okuba wina abasukka mu bonna ne bajja balukoleeza ne bakoleeza olutalo Allah abaagala kulaba saburu yo bino byosomye byobitegedde kale katulabe wabarakallahu fikum jazakumullahu khair subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Gracias.